Hello, ladies and gentlemen. Ngabuli Joe, Thunderbirds manager, Akram Magembe. Ngona kulwalero since do ano mchibuga aliga, United Arab Emirates. Eranga sawa zunangawo atulaba ku camera nti tuli mukungu bagira ko munaffe TikToker Abdul Mubiru Blast yafiridwa mukyala we era sawa zino ku camera gola bagwendi naye yomu kuba member okuva owa Mubiru agenda kubeera tubulira byatuseewo bitya na ki ekigenda maaso akawungezi kona ku lwaleero kwaniriza nnyabo kale sibo nange nesimye okubeerako waneeno okay nga bitalo nnyo bambi bitalo munange Kakati aliyo ku kamera sawa zinagala omutangaze mu kyekigenda maaso wano. Ekigenda maaso era nga w'okiraba kufiirwa twafiiriddwa mukyala waffe JessyLove abasinga gwe babadde amanyi nga JessyLove yafudde kyekigenda maaso tuli mu kunywa. Okay, kakati yafudde obadde omuyita otya nyabo? Badde muyita mulamu wange badde mukyala wa Abdu. Oli Muganda wa Abdu we? Ndi Muganda we. Enyawo. Kakati okufiirwa kuno kwakusanga wa nga gwe omuntu. Nze okufiirwa nali nakera ku makya ne ngenda ku mulimu azinave waka nga Abdu amukubidde essimu. Enyawo. Nga bamugambye embeera mukyala we gyalimu. Nakolashi nambi nyonyola ni mugamba tukoze tchali mugamba naye bibawo kolashi musabire bwikimu kijja kuba bulungi kuba nali manyi kigenda kugwa okitegeera kuba bitera okubeera mu bakazi abali embuto so nga manyi kisobola okugwa nenkeera ku makya kuba nkeera nnyo saa kumi n'emu nenkeera ku makya buteyeebaka namusanga mu kiyungu nga tudde nga talinebakako nanga mwana simanyi nga yongera kusaba ningenda nkole ne muleka waawo kati wengenda okola essimu nagireka nabagamba sike nabeera online konga wengenda nyinza okutafuna wifi ate batukiriza amasimu gye nkolera so nengenda neza alizibira saa musanvu nenkubira Abdu essimu direct nimubuuza omulwadde ali atya nangamba Ali fine. Enyawo. Ali fine. Iwo watu weyangamba. Kumbe bali bagezaako kumutantiisa. Bagezaako kutisa bakugumya. Mutantiisa. Era we kati ndowooza kiyokera nensanyuka nendya n'obulungi emmere yange. Kati nenkomawo okubona nenkomawo saa kumi na bbiri kumi zennyini zenkomawo wanene waka. Nkomawo nsangawo abantu bangi nga bavubuka abaana bonna bonna abasinga bakwano ba Abdu we bali nebuuze babali ku ki oba kiki nga simanyi ki kyebakola kyebaliko era najja nseka ne nkwata ne vidiyo nenjagala mbakwate ka vidiyo ngamba yi bano bazze kukola lugambo wano kambakwateyo ka vidiyo nga wenseka nga nebuuza yi lwaki bali wano kati waliwo omuto waffe bamuyita Sudaisi abasinga gwe bamanyi nga last born Sudi the last born ye yajja nangamba Shammie yes afudde so sasa kakikkiriza nakuba bamanyi nnyo okunsaagisa ye bamanyi nti njitika mangu okitegeera nzikiriza buli gye kijja nkikkiriza mangu so nalowooza alimba nengamba oba balimba simakimu yaliwo bonna nga babe bali avuuka bangi baddino dani so longa mati ya food au nakoma kutegeera ebinzigwako wente wenategeera mu gyesente agenzi okay nga kitalo nnyo mukwano munnaffe atulaba sawa zino batuwuliriza nyongera okujjukiza nti tuli mu kukungu bagirako munnaffe Abdu Mubiru Blast yafiiriddwa mukyala we era nga sawa zino tuli mu aliga ku lumbe tukungubaga mpolampola omukyalo ono y'omu ku mwannyinaze wa Abdu Mubiru abadde atugezaako tubuulira yawulira atya ku nfa ya mulamu we si bwe kiri mukwano kakati ekyo nga kigenda mu maaso enteekateeka ebyokuziika biri kutya enteekateeka z'okuziika byonna byawedde kuba omukyala yafudde eggulo yaziikiddwa leero so ebyokuziika byawedde
Wabanga yazikiddwa kiba kiwedde. Byawedde kye mmanyi. Okay, mukwano. Kirungi nnyo ekyo. Omwoyo gwe Mungu agulamuza ekisa. Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna ilaihi. So nyongera okujjukiza nga bulijjo nabadiz manager Akura Magembe. Tugenda kubeera nga tu interviewing abantu bangi ab'enjawulo. Omukyala amanyago. Mpita Shammie naye abasinga bamanyi nga namuziki. Singa namuziki basinga okumanya. Mwebale nnyo bambi. Mwebale nnyo okubeererawo blazawo. Nakumugumya. Nsaba nebazeeko ne ku bantu bambi. Sisobola kubamenya amannya mbwe nabonna, sisobola bamenya amannya ne bamalayo. Ne nebaza abantu bonna bambi abagumiza mugannange mwe ne mbeera. Mbebaza. Mwebale nnyo bambi. Kakati mbuterevu kantwale no message eri mwena mwena bannayuganda bannaffe ba TikToka ababereddewo mu biro blast mukoze kyamaanyi abamugumiza betu abasize mu lumbe abamuwaddeke bamuwadde bamisaba Mungu abaddizeyo mwebale nnyo era ng'omwoyo gw'omugenzi tusaba Mungu agulamuze ekisa Allah amusonyiwe ebyamusobako namwena mwena ababambereddewo mu biruno tetugenda bamenya amannya sekinnoomu mukoze kyamaanyi era tusiimye temujja ng'okwo. Mungu abadizeo. Sigenda kusukawo nyongero kujukiza mbade Thunderbirds manager Akura Magembe okuva Zambia. Okuvano ku big times. May God bless you all.